Muli mutya abali ku channel ya feyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo nnaku lwaleero bayetedde eddagala lye bayita omujaaja ogwo oguyitibwa omujaaja ebiseera ebisinga omujaaja ogwo gukuumibwa waka ng'omukimanyi nti guteekebwa ku kyayi ogwo guyitibwa omujaaja omujaaja ogwo ddagala ddagala nnyo nnyo era gwe wenna oteekeddwa okubeera n'omujaaja ogwe waka olw'ensonga nti omujaaja kuba gujja kujjanjaba ndwadde ez'enjawulo kusookera ddala omujaaja ogwo obeera osobola ogukozesa naddala singa obeera ng'olubuto nga lubuto si lulungi nga bw'oyisa omukka omukka ogukuvaamu nga si mulungi osobola okukozesa omujaaja ogwo osobola okubeera nga buli ku makya oguteeka ku kyayi gw'oba ogenda okunywa oba osobola ogutokosa ogunoga nga guwerako n'ogufumba amazzi ago ne gabanga agawulaawulamu n'obeera nga onywa amazzi ago obeera ogenda kulongooka olubuto bulungi nnyo obeera ogenda kuterera tugenda kuddamu kufulumya mukka guwunya bubi omujaaja gujjanjabira ddala ekizibu ekyo ekirala singa obeera ng'olubuto lubadde lukuzimbazimba ng'olubuto lukuzimba lukulumiririra osobola okufuna omujaaja ogwo n'ofuna ne ssere n'ofuna ne kamunye n'obifumbira wamu weemala okujja beera ng'onywako singa luba olubuto lukuzimbazimba nga lukuluma obeera ojja kuteera bulungi nnyo funa omujaaja ofune kamunye ofune ne ssere obifumbe bulungi obirinde ebibenga ebiwolaawulamu obeere ng'onywako obeera ogenda kuteera bulungi nnyo olubuto lugenda kuba lusirika bulungi nnyo terugenda kuddamu kubeera nga luzimbazimba ekintu ekirala omujaaja ogusobola okuyamba naddala ggwe ng'olina akasu akakuvaamu wansi nga si kalungi naddala mu abakyala singa obeera olina akasu akakuvaamu wansi nga si kalungi osobola okufuna omujaaja n'ofuna ebikuta by'enniimu oba eby'omucungwa n'ofuna ne ka Christmas tree n'ofuna ka rosemary n'ofuna ssere n'ofuna ekimwankulata ebyo n'ofuna bikoolakoola ebyo ogenda ofunako bikoola bikoola okugyako enniimu ofuna bikuta by'enniimu obiteeka wamu n'obitokosa oba n'ofumba amazzi n'ogayiwa mu bbaketi n'oyiwamu eddagala eryo omukka ne gukkakkanamukko oluvannyuma n'obeera ng'otuulako n'obeera nga weebikka kwe bayita okweyoteza obeera ojja kuteerera bulungi nnyo gwavaamu akasunga si kalungi wansi mu bukyala bwo beera nga weeyoteza funa omujaaja ofune n'eddagala eryo eddala lye nkugambye obeere nga weeyoteza ogenda kuteerera bulungi nnyo omujaaja gukijjanjaba bulungi nnyo ekintu ekyo naye ng'ogasseemu ku ddagala eddala ogenda kuba oteera bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri omujaaja ddagala nnyo nnyo njagadde mbeere nga ngubalaga ekirala gujja kuyamba okubeera nga gukujjanjaba endwadde ezo ze njogeddeko bwe kityo bwe kiri mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.